position banna Uganda ze balimu ze walimu chicho otaina chicho wasubira okufuna kyobadde toyina David Lutalo mazima chichi Katonda akutuusizza wonna nayo omululu guno era owunzise banna Uganda obaliddemu olukwe buli lunaku tukulaba nga tumanyi saidi wa gyogwa naye ng'osirise era nga tetukunyega President yatuuka n'okulaga nti ye takuyinaako buzibu fasiriti nakugamba hey, tukubireyo ko kayimba ka mobbi bubbi ku konsati yo okulaga nti gwe tetukuyinaako buzibu kubanga tonyeze naye era banna Uganda otandika bakudaalira tetuli mu byabufuzi tetuli mu byabufuzi baagala twawula omanyi omwana gwe baakuba essasi wallaayi omumwa gwonna ne gukyuka bwe guti ali ku intaneti wanaanoonya buyambi ne gavumenti yakimutuusaako wallaayi tewali amunyega baagala ku anoonya bujjanjabi naye ng'ekyamutuusaako ekyo gavumenti nkubuulira David Lutalo kikyoyagaza banna Uganda kati kiki batakoledde gwekimbuulire nti abanna Uganda tebankoledde kino ye gwe muyimbi abadde ajjuza buli wokola ekivvulu kyo nga gwojjuza bujjuza ebigenda maaso temwefuula nti temubimanyi gavumenti olw'okuba yakuwadde obusente otandika okudivertinga banna Uganda okubazzamu by'ekisiru bino ebintu tubiraba David Lutalo tubimanyi naye mwagala okutujja emize nti ffe tuyomba buyombi n'abantu tuvuma buvumi bantu naye nga wallaayi muli paid kumanyira bantu kujja bantu kumulamwa kuba divertinga kubalowoozesa nti Uganda nnungi nnyo naye nga nnungi wa wallaayi olw'okuba abantu bafissa akadde ne bajjako mu bivvulu byo n'olowooza nti kati Uganda nnungi olw'okuba gw'okeera ku makya n'olya ky'oyagala ne weebaka w'oyagala n'osula w'oyagala n'otambula n'ogenda mu zihotel zonna zonna z'oyagala n'oyita ku makubo ng'abaana bakukubira enduulu bakuwubira emikono bakukubira jjambo naye abwana obwo obuyiika eminyira gw'olaba bikunyumira mwe mu Uganda mulina moto mukola sente ojooge mukubanga olw'okuba obeera mu bannaku kati gwe okufuna sente olaba onyumirwa nnyo nga bonna bagamba kyekyo kyekyo si by'abantu bategeevu David Lutalo lekerawo okukudaalira banna Uganda osegedde empeke tezigenda kukuwoomera nze nkubuulira ogenda kutuuka okumira empeke ng'oziwulira nkubuulira gwesalawo saidi nga ne Museveni sente zirye naye sente oyina okuzirya nga zikukaayira tetuyinza kukuleka nga bwe twalekaani balagadi bali eyo basirise balya sente zaabwe mukamugunyu wekke mwe muli eno mujja mutwasamira mbukwawulayawula mu bantu ani gwe yebayawuddemu kyogamba ebigenda mu maaso temubimanyi toyinayo bantu b'omanyi bali makomera nga babasibira bwereere byebyo ebintu bye twogerako gwe Bannayuganda twegenderezenga nnyo oyinza okukola ekintu oyagala kusanyusa muntu omu naye sooka ofumiitirize nti ono gwe njagala okusanyusa kyenkola kye tekinyiizeewo abantu ekikumi kisanyusa omu naye kinyiiza abantu ekikumi ebintu bye tukola tusooke nga tubifumiitirizeeko nti omuyimbi David Lutalo ekintu kye yakoze ayinza okuba yatumiddwa nga waliwo eyamulagidde ayiseewo obubaka obwo kubanga bamumanyi nti muyimbi wa linnya muyimbi ayagalwa bannayuganda nti ekigambo ky'anaayogera bannayuganda bangi bagenda kitwala nga nsonga oli nakozesa advantage eyo okuzannyira mu linnya lye alyonoone David Lutalo teyafumiitiriza nti baŋŋambye nkyogereko naye kinaanyiiza bameka jjukira nti omuntu ajja mu bivvulu bya David Lutalo ye muntu wa wansi anyigirizibwa ye muntu wa wansi akola kikumi kikumi n'atereka nti kantereka emitwalo ebiri David Lutalo naye ekivvulu ng'ennaku z'omwezi bwe ziti kakati abantu ngaabo b'oyogereramu ebigambo ng'ebyo kyokka jjukira nti be banyigirizibwa jjukira nti bakadde baabwe be baagobwa ku ttaka nga tebakyalinayo batudde jjukira nti abaana baabwe be bali mu makomera n'olwaleero nga tebafunanga bwenkanya kyokka era nga baasibwa nga tebalina musango gwe balina jjukira nti abantu abo be batambulira mu nguudo ez'ebinnya basajja batu ne bakazi batu bavuga bugaali naye ng'akagaali akakuba mu kinnya olupanka ne lumenyeka talina wadde emitwalo ebiri ekigenda omugula olupanka lw'akagaali olupya bw'oyogereramu ebigambo ebyo nti bave ku politics era tebagoberera bantu bababuzaabuza na politics kitegeeza nti osindise message direct nti gwe bagoberera ababuzaabuza bubuzaabuza era agoberwa wano mu Uganda olwayo tukimanyi nti opposition leader
yasigaddewo omukyagulanyi ssentamu abasigadde beenoonyeza byabwe. Kitegeeza nti obalaze nti nekyagulanyi gwe bagoberera bamuveeko, tabatwalira budde ababuzaabuza. Kyokka nga bannayuganda balaba nti kati ly'essuubi lyabwe era yasigadde obbanunula abatuuse mu Uganda empya. Okimanyi bulungi nti abayimbi babaddewo abayimbye ennyimba nga bannayuganda babaagala, ate nga balina ennyimba zisinganiza David Lutalo z'olina. Tulabire ku Ronald Mayinja. Ronald Mayinja alina ennyimba empitirivu obungi, ate nga alina ennyimba ezigasa munnayuganda. Buli munnayuganda ze yawuliranga n'addamu essuubi nti omala Ronald Mayinja waffe era atulumirirwa. Naye teebereza ekigambo kyali kimu kyokka kyokka, kuzannyira ku Robert Kyagulanyi Ssentamu n'amulyamu olukwe. N'olwaliro omusajja wattu ne gyali yennyini tali mirembe, yeegomba okuvaayo akomewo Uganda addemu ayimbe, naye anaayimbira baani be yalekanyiizizza. Big Eye Star Boss Husband Material yali muyimbi wa maanyi era ng'ensi emwagala, naye ekyamuggyako kiki? Kuzannyira ku maanyi g'abantu. Olunaku olwaliro ne walinnya ku stage abaamukubiranga enduulu kati bamukasukira bucupa. Tulabire ku Alien Skin mwana wa ghetto. Alien Skin azimbye ekintu kye mu bugubi obungi ne kikwata. Olukutteyo myezi bwezi n'amera amalala n'alaba nti kati naye wa kitalo asobola okwepima mu Kyagulanyi Ssentamu. Abaamuwanika be bamusudde. Bw'obeera nga ggwe David Lutalo n'olabira ku bintu ng'ebyo n'ebisinga ku ebyo, gw'oyigamu ki? Lwaki bwe bakutuma tosooka n'ofumiitiriza nti abantu bameka abaagala omusajja ono? Bwe nayisawo obubaka buno banaabuvuunula batya era bunaabalekawa? Lwaki nsanyusa ono omwantuma naye nga bali be mbadde nzigyamu ekyokulya ndesemba nyiizizza? Kubanga bannayuganda bw'oggyamu ekyokulya bwabanga be bajja mu bivvulu byo ne bakuwagira. Bw'oba oggyemu ekyokulya singa banaazira ebivvulu byo ne batandika kukuba bucupa nga Star Boss Big Eye, ogenda kuddawa? Abakuwaga abakutuma bagenda kuyimirizaawo? Tulowoozengamu nga tetunnaba kusalawo okukola kintu. Kibayetadde Fallen of David Lutalo. Kale Lutalo Mr. Kapapa alasinga osigadde osirise. Mumira ARVs zo ne zikukka bulungi. Lutalo, tubadde tujjumbira ebivvulu byo ng'osirise. Naye amazima tetugenda kuleka kyekimu. Sooka wekkaanye amago ga David Lutalo lye gatandikidde. Tetwegeziwaza ate tetugoberera bannabyabufuzi boogera bigambo bitwawula. Nze siri politician, saagala byabufuzi in my life. So saagala muntu ayawula bantu nga bantu. Oba wapate ki, oba wapate ki, oba wapate ki, ffe tuli bantu. Ogurutaro n'omukiga wiitu kyagala. Kakati Mr. Mubi Bubi, kyogamba bineno tobiraba? Tobiraba bineno byonna gwe kikyo kyotabano mu Uganda woba otambula? Kyoyina omanya gavumenti yennyini eriko yeyawula mu Uganda. Abatayina bafiire Uganda mu malwaliro agatayina ddagala, baabaabwe bagende bajjanjabibwe ebweru w'eggwanga. Abatayina basomere bubi, basome bubi mu masomero agataliimu yadde. Education egenda bongera ku kibako kyebongerako. Abaabwe ne bafuluma ne basomere ebweru w'eggwanga. Okwo si kubayita okwawulamu. Lutalo, tugenda kukusabula, wasagala weesirwaze. Lutalo, ino okujjukira gye wava. Mpozi bagamba omusiru tayigira ku byafaayo bye. Naye tugenda kuwa level Lutalo. Tululi ku mulimu gwa kugezaako kuzuukusa bannayuganda kulaba kituufu ng'eggwanga lyaffe lisaanawo. Gwe bakuwadde obusente ojja obuzeebuuze bannayuganda oddemu obeebasa obwongo. Omanyi ki kye tuteekamu David Lutalo okuzuukusa bannayuganda olaba amazima? Gwe bakuwadde obusente ojja obuzeebuuze bannayuganda, David Lutalo wandisirise. Wano wali bubi nga n'embwa tekulya, na n'embizi tekulyamu yadde ennyaanyi kutunulako n'ekuleka. Kati
Lutalo tetubadde bayombi. Tetuli bayombi naye mulimu tutankula. Mulimu tusimaasima. Kwa kamalirizo olisimanga kinyamatama. Kinyamatama. Katatira bane guno omunankani. Lutalo mwana mutweso nyiwe tutambuze struggle ya. Mutweso nyiwe tuzukuseba na Uganda obwongo. Museveni atukumide mu busibe bw'obwongo kumala emyaka 40. Tugeza kukuzukuseba na Uganda bwongolu. Lutalo temutujja mize. Fere wamu tetuli bavumi. Bwomu kulembeza ya tugamba tubere bampisa. Tujja kumalako. Ne tetugenda kuma mpisa. Kumu abantu aba siru siru atuliru obudi. Buli kigambo ky'ofulumamu kina message kisindika eri abantu. Tuyina olutalo lwaffe luli mu kulwana lwa kununula ggwanga lyaffe. Tuve mu busibe. Tugamba gwe binyama ngudo tobiraba. Amalwaliro amabito galaba. Amasomero amabito galaba. Omunayuganda afuna ki mu by'obugagga by'ebyomuttaka? Tulaba abantu abamunaabona abantu bekalamu gittaka lya ebalya. Oli weruweru wano Mr. Mugambwa bamubaka ettaka lino okumuta ne bamuta n'ennyumba ne bagimenya. Kyogamba tuwabiraba. Ne oba abantu abampi deno. Jangu ono nekano kachaliko mwana.